ddala ma district gaffe nga district service commissions oluusi zigaana okuwandiika abantu abakozi mu bifo ebimu wabaawo enkola nti okay waliwo ekifo ekyetaagisa obukugu gundi ne gundi naye banoonyereza mu bantu baabwe be balina abava mu kitundu ekyo ng'obukugu obwo tebuliimu bagati abantu tetujja kuwandiika naye ngamba nti aa omuntu gwe twagala oba injiniya naddala mu bifo ebyo bino ng'ebyaba injiniya tyanjiniya tukyalina omwana waffe asoma kyangugu oba abuzaayo emyaka emeka ebiri nga ne balinda gwakugwakugwakugwako paka omwana lwanaakolaki lwanamaliza olwo najja ne baguwa omulimu naye enkola mbi olw'ensonga nti emyaka ebiri obuweza bwa tebujja ate omwana ono gwe bawandiise aba yakafuluma n'obumanyifu talinaki n'olwekyo empeereza eyo abantu ba tebagifuna tebagiganyulwamu so tugaa nti aa eyo enkola si ntuufu tugaa nti aa gwe wandiika omuntu alina ebisaanyizo by'okola ki byewetaaga oba wa mu kitundu omwo oba ava we lwa kitundu ekyo olabi togaa nti affe twagala baamuno bokka bokka muwandiike muwa omulimu kubanga onoomuwa omulimu ajja kuba asobola okukola ki okuweereza n'empeeza ya gavumenti netambula bulungi n'enkulaakulana gye twagala neekola ki neerabika waliwo engoberera gye tubawadde gye balina okukola bagoberera mu kuwandiika abantu kakati buli kaseera ennaku zino kati tugenda tujja ne tulambula kiwayo bagamba oyagala abakozi 25 twakuwa ssente z'abakozi 25 bonna weebaniwandiika obwanedde tya 22 kyataasatu lwaki tebagawandiika ate nga ssente twazikuwa kakati aba tewagandiika ssente ne ziddayo kati omwaka omulala tujja kutusaba ate ki ssente ezo kuba twazikuwa luli twasobola kukola ki kitegeeza nti obaobaoli awo tubeetaaga yusi kakati n'ekirala n'okulaba nti ng'oggyeeko okulambula n'okubalamu n'okulaba nti ddala ddala abantu bano balina ebisaanyizo ebituufu ebyetaagisa bwewaku mu mirimu egyo kubanga tebalina bisaanyizo then abatalina saizo bafeemu oba katubateekemu ka training akatontono n'abakozi okubatendekamu kuba buli kaseera download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.